Omukolo gw'okutongoza enteekateeka y'okugaba omusaayi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Kyaddondo ogubadde mu bimuli bya Bulange Mmengo gwetabiddwamu abakungu okuva mu gavumenti ya wakati n'ey'Mmengo bannaddiini ab'enjawulo mubadde n'abalabirizi abakulembeze ba boodabooda wamu n'abatakisi ssaako abaami b'amasaza ne bammeeya b'eggombolola ez'enjawulo ezikola ekibuga Kampala. Mu kusooka ab'omusaalaba omumyufu oba Red Cross nga bakulembeddwamu ssenkulu wa boodi efuga ekitongole kino Dr. Khalid Kirunda ategeezezza ng'abantu abasoba mu bukadde busatu nti bamanyisiddwa obwetaavu bw'okugaba omusaayi nga yuniti z'omusaayi zisoba mu 11 ze zikuŋŋanyiziddwa mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna mu Buganda. Ekisooka nti abantu abasoba mu bukadde obusatu bamanyisiddwa obwetaavu bw'omusaayi obo bw'okugaba omusaayi mu ggwanga lyaffe. Dr. Khalid Kirunda agamba nti kino kireeseewo obungi bw'omusaayi okweyongera mu tterekero lya Blood Bank era baagala okukuŋŋaanya yuniti z'omusaayi ziri mu 250 buli mwaka. Obungi bw'omusaayi bweyongedde mu ggwanika ly'omusaayi ly'eggwanga era nga omwaka gw'ebyensimbi ogwayita 2022 yuniti z'omusaayi 331,300 zaakuŋŋaanyizibwa. Twagala okusoloza omusaayi oguwera yunitise 450 buli mu mwaka. Aba Red Cross bano we beebaliza beene okulaba nga Akunze Obuganda okugaba omusaayi kibagambye nti kibongedde nnyo ettutumu. Tuyina programu eno ewagiddwa Ssaabasajja, ewagiddwa Katikkiro ne tuba n'essuubi netugamba nti bw'olaba akaabirako naye weeyongera okukaaba. Omulangira Crispin Jjunju mu kusoma obubaka bwa Kabaka mu kutongoza enteekateeka eno alaze obwetaavu bwa buli muntu mu Buganda okwekolamu omulimu ogw'okugaba omusaayi mu ggwanga bw'ati neebaza abantu ba Kabaka bonna abakoze ekyamaanyi okugaba omusaayi nga basinziira mu masaza gaabwe. Bannaddiini mwenna abali wano okukulemberamu kaweefube ono nga mulambika abantu okugaba omusaayi era nammwe ne mwenyigiramu butereevu abantu ba Kabaka ne mbawa ekyokulabirako ekirungi nti buli omu asaanye okusitukiramu okumalawo ebbula ly'omusaayi eriri mu ggwanga. Mu kino omutanda agamba nti singa abantu basitukiramu okugaba omusaayi kyandimalawo ekizibu ky'ebbula ly'omusaayi mu ggwanga. Okugonjoola ensonga y'ebyobulamu mu ggwanga naddala kati ensonga y'okugaba omusaayi. Ensonga eno esoboka bulungi singa abantu bonna basitukiramu okulaga obujjumbize. Oluvannyuma omulangira Jjunju atongozezza enteekateeka eno ey'okutandika okugaba omusaayi mu ssaza lya Kyaddondo mu butongole. Era ngitongozza mwebali nnyo mwebali eddala. Omumyuka wa Katikkiro asookera nga yavunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu Bwakabaka era nga yakiikidde Katikkiro wa Buganda ku mukolo guno Profesa Gitwaka Awas Kigongo Akunze Obuganda bonna wamu n'abakulembeze b'ennono okujjumbira omulanga gwa beene ogw'okugaba omusaayi. Nsonga etamanyi langi gy'olina, ku nsonga etamanyi oba oli muwanvu oba oli mumpi, ku nsonga fenna etukwatako ensonga y'omusaayi. Bannaddiini abatuula ku lukiiko lwabwe olubagatta olwa Interreligious Council of Uganda nga bakulembeddwa mu Bishop Joshua Lwere beebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima okussaawo enteekateeka eno ey'okugaba omusaayi. N'okubeera nga tufaayo okuwuliriza n'okussa mu nkola beene kyabatugambye. Ababaga baluli nga mudda nga mwongera nga twonga tujja kikola buli kaseera. Bammeeya ba divisioni ez'enjawulo wamu ne bannabyabufuzi beeyamye okwongera okukunga abantu baabwe be bakulira okulaba nga bajjumbira enteekateeka eno y'okugaba omusaayi. N'abakulembeze ba takisi nga bakulembeddwamu Rashid Ssekindi wamu n'aba boodabooda ab'enjawulo beeyamye okukunga bannaabwe okulaba nga beetaba mu nteekateeka eno y'okugaba omusaayi okusobola okutuukiriza omulanga gwa beene. Nga totegedde olunaku lwaleero lwaki olina okugaba omusaayi ng'olina obuzibu. Beebaza bonna abakungu ba Ssaabasajja Kabaka ere bankizo ku mulundi guno okuba nga tugaba omusaayi. Ekyamazima nti aba boodabooda amazima gali nti ffe tusinga okwetaaga omusaayi mu Uganda. Kalonna Kibuule y'abadde okola Delta TV amasukkulumu.